Mwebale nnyo abasasi baffe, ate waliwo omusajja agambibwa nti abadde agezaako okunyakula ssente za ffiizi ku maama e Lubyango, n'abatuuze bamugajambudde ne bamukuba okukkakkana ng'afudde. Abatuuze ku kyalo Nabulagala mu muluka gw'e Lubya bavudde mu mbeera ne bakakkana ku muvubuka agambibwa okuba ng'abadde asika ensawo ku mukyala, abadde atwala ssente mu bbanka okusasula sukuulu ffiizi z'abaana be, ne bamukuba ne bamutta. Singa kati omukyala ono abadde atambula agenda atwala sukuulu ffiizi w'abaana ku masomero, singa tewabaddewo abatuuze, singa tebeekozeemu mulimu, ono mubbi teyandikwatiddwa. Omuvubuka ono ategeerekese mannya likigambibwa nti ku ssaawa 11 ez'okumakya asoose kwefuula muvuzi wa bodaboda ne piki ye n'apaakinga namba UEP132Z nga bwe balambulula. Abatuuze beekokodde ebikolwa eby'obubbi ebisusse mu kitundu kyabwe, era wano ne babaako amannya ge banokoddeyo gagambibwa okuba nga ge gamu ku g'ababbi ababatigomya. Omuli kano, omuli mmooni, era bazadde b'abaana abo bakimanyi obudde bwonna abatuuze bakooye abaana abo. Omuvubuka gwe omubbi gwe bayita mmooni ne kano bakuba abantu muno mu lusaze Nabulagala. Bano era basabye abavubuka okukola bave mu bubbi, era bato ne balabula bonna abaagala okugezaako okwenyigira mu muze guno nti kaakubajjuutuka. Kano n'emmooni mwetegeke muve mu bubbi, kano n'emmooni muve mu bubbi, mulira abantu ku piki, mukuba abantu mu makubo, erinnya lya kano lifuuse kano n'essaawa yonna nga niwetegeke. Ya bannanga abasuubuzi, mwegendereze nnyo si buli booda nti mulina ogirinnya kati ng'ono wa booda attiddwa, abadde ateeganga wano buli kaseera ngabba n'agenda, naye olwaleero Mukama Katonda amuvuddemu kibadde kiseera kye, naye amwe abantu abatambula abasuubuzi nammwe abakeera okutambula, si buli wa booda nti mulinnya, mulinnya ababooda abemumanyi abenkalakkalira ku siteegi. Abavubuka bananga abalina amaanyi twenyigire mu kukola ziti si kubba Katonda omuvubuka nanyini piki abadde atende mukazi agende mukola mukazi atwala sukuluabaana ku ssomero. Oluvannyuma poliisi eze n'ejjawo omulambo ne gukolebwa mu ggwanika ekkulu emulaga okwekebejjebwa, ne bodaboda nayo n'etwalibwa ku poliisi. Lugendo Crispo yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.